Moses Kasita ne Jacob Mutalaga be bakubiddwa amasannyalaze ne gabattirawo ku Lwokutaano nga bano baabadde ne bakozi bannaabwe abalala abadduse n'ogumu ku mulambo ogwa Mutalaga oluvannyuma lw'okulaba ekikangabwa kino. Kati oli kubaddusiza abadde ataasoono. Kati olw'okutya kirabika gudde mu ki? Mu waya. Wabula abatuuze bategeeza nti bano oluvannyuma lw'abakozi bano okufa bannaabwe bajja emirambo ku miti waggulu nga poliisi tennatuuka olwo ogumu ogwa Mutalaga ne baguddusaawo ate ogwa Kasita ne baguwambulamu ebyambalo bya umeme ne baguteeka mu kamotoka kaabwe ne baguggaliramu n'ebikofira ne bamujjamu naye okumwegana kiba kitegeeza ki bwe babatadde ku ttaka bo benjini aba umeme kuba badde mu uniform ne babambulamu ki uniform y'omulimu ne bamujja kovolo ne bamujjamu engato n'enkofiira ne bamuleka mu ngoyezo esaba bulijjo ngaezaabukiraba kumanya amazima lwaki abagenze kuba kimawaagu lwaki bamujjeeko ne bamane bamwegaanaaiwaafu abatuuze abayogeddeko ne Bukedde TV bagambye nti abakozi baabadde baagala kuddusaawo n'omulambo gwa Kasita wabula ne babatangira ne babasaba balinde poliisi emala okutuuka olwono babadde bamwegaabooluganda nga bakulembeddwamu Derrick Isaabirye ng'ali ne baganda babalala bagumbye ku ofiisi ya umeme olunaku lwonna nga balaga obutali bumativu olwa umeme okwegaana muganda waabwe eyafiiridde emirimu gyabwe yafudde ng'akola emirimu gya umeme ayambadde jaketi ya umeme era ne piki ye n'engoye ze zeyabaddemu ziri wano baganye okuzituwa bagamba si mukozi wa umeme kati twebuuza ebifaananyi bye tulina biraga nga bamugye ku muti ayambadde engoye za umeme. Omwogezi wa umeme Peter Kaujo mu kiwandiiko kye yafulumya ku Lwokutaano akawungeezi yalaganga Mutalaga bw'ali omukozi wa kampuni ya Mutiko ekola ku lwa umeme so ng'ate ye Kasita si mukozi waabwe. Bano bagamba nti Kasita abadde akolera umeme ku lwa Mutiko ng'era yabadde mu byambalo bya umeme nga ne pikipiki ye kwe yabadde atambulira naye mu kiseera kino eri mu kikomera kya umeme Mukono gye yasigala ng'agenda ku mirimu. Era abakulu ba umeme baabaddewo nga babadde ku site supervisor akolera umeme. Mukulu Muhanguzi Moses yabaddeyo ku ground ne mukulu Mayengo supervisor waabwe wa umeme mwennyini yabaddeyo nga bino bibeerawo era yagenze nabo kati abaakolera. Bano bagamba nti n'omulambo gwa Kasita aba umeme baasoose kuguba kweka nga babagamba nti guli kawolo wadde nga baagusanze Mulago. Reverend Peter Bakaluba Mukasa yalabiddwako ng'ayogerezeganya n'aba umeme ku lwa famire okumanya oba bakyayinza okuyamba ku bafamire bave mu by'okwekangabiriza. N'abatuuze wa Antony abagenzi gye baafiira bavumiridde ekikolwa kya umeme okuteekawo embeera eyeegaana abakozi abali ku mirimu gyabwe. Abadde wa wota oba wa umeme kyekimu afunye buzibu ki waba wabadde w'amazzi sisuubira nti amazzi ge gamukoze ki ge gamusse. Henry Nsubuga yakusikidde eggulire lino ku Lwa Bukedde TV.